Muganda agamba nti okutambula n'abalangira gwe tekikufuula mulangira. Okusula mu garage tekikufuula mu motoka. Okubeera house girl mu maka g'omugagga tekikufuula wa musaayi gwe. Yeekolera itonga ge mannya gange musiibye muti oba musuze muti okusinziira ku budde n'ensi. Omuli mu kulabira vidiyo eno alhamdulillah naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Oba osanga saali noonoonye budde bwange obw'omuwendo ennyo okulikodinga vidiyo eno nga njogera ku full figure. Naye Omuganda agamba nti bw'oba olezeka bebiko ne kakuwonoonera ate totuga katuge kayonje oddemu ate era okole ki okalere. Kakati Jennifer full figure abasajja batandise okukulaba nti obuyinza obukozesezza bubi. Batandise okukulaba nti obalabisa. Jennifer full figure baba bakusayininga nga Paul Pogba Giant Mani obwesedde bwa ssente obunje nnyo naye kyamazima teyagigattako nabo we batandise okukulaba. Ntandise nkugamba nti okukola mu maka g'omugagga nga house girl tekikufuula wa musaayi gwe. Kaŋŋambe nti ewa mwami Yoweri Kaguta Museveni maka oba gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Museveni maka Jennifer full figure oli house girl. Naye ate house girl essaawa eno alaga nnyo nti wa maanyi nnyo wa buyinza nnyo n'okusinga abaana b'awaka. Jennifer full figure mu gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Museveni olimu nga house girl. Leka kwetwalanga wa musaayi gwabwe. Era ebiseera ebisinga ntera n'enkutunuulira ng'okola statement Natasha muganda wange Muhoozi Kayine Rugaba mwannyinaze wange n'otuuka n'okuzaala omwana n'omutuuma Museveni njagala okukutegeezaako. Bano abasajja basosola, bano abasajja baboola, bano abasajja balabisa, bano abasajja bakozesa, bano abasajja olumala okukozesa basuula. Ne bw'olizaala omwana n'omutuuma Yoweri Kaguta Museveni tali mulaba nga muzzukulu we ky'onkulayiridde kankuddireyoko. Ajja Abdul Nadduli omu ku baali abasaale mu kuleeta gavumenti eno mu buyinza. Era nsobola omuyita muganda wa mwami Yoweri Kaguta Museveni mu byabwe eby'ekijjasooba eby'ekiyeekera. Kitegeeza nti abaana ba Hajji Abdul Nadduli babeera baana ba Museveni baba bayita mwami Yoweri Kaguta Museveni taata omuto oba mu lujjungute anko. Naye anko teyakwatibwa nsonyi ku musajja yali omusaale ennyo mu kumuleeta mu buyinza. Yamuttira omwana we gwe bayita Jakana Nadduli. Bw'abajja Kana Nadduli olunaku olwaleero n'abaamuli abakaaba maluma gwe ki ekikuleetera okulowooza nti oli wa mubbo gwe yabuukirira ku City Square. Bw'aba Hajji Abdul Nadduli yeekokkola gavumenti gye yaleeta mu buyinza gwe ki ekikulowoozesa nti toligyeekokkola olunaku lumu. Abaganda tuli balungi nnyo mu kukozesebwa ate era bano abasajja balungi nnyo mu kukozesa. Kakati essaawa yonna ogenda kubeera used and dumped kuba abasajja bakulaba nti tobagasizza ate era still obuyinza obukozesezza bubi. Mwannyinaze Jennifer full figure njagala okukutegeezaako nti mu bbanga eritali lya wala alukanzirewoko. Jennifer full figure njagala okukutegeezaako nti mu bbanga eritali lya wala Museveni ne bayeekera banne ne bampembe banne baasazeewo Akwatibwe lwa nsonga zino wammanga. Tobagasizza nga bwe bakisuubira nti ojja bagasa ate n'obuyinza oba amaanyi amatono ge baakwazikamu ogakozesezza bubi. Njagala kibategeezaako nti essaawa eno Museveni anoonya abaana abali influential naddala abali myaka emivubuka. Abaana abali influential abasinga bali ku mukutu oba ku app ge bayita TikTok. Kakati TikTok abaana abasinga babaho baani Museveni abadde yabazingako nga yabateeka mu nkwawaze ne mutabani we Muhoozi. Essaawa eno abaana be bamu Jennifer full figure yeefubiridde okubasiba. Ate nga bano abasajja bakitwala nti Jennifer full figure gwe lwolo modo waabwe. Olowooza lwaki Matthew Kanyamunyu bwe yatta Jimakena Museveni teyamusiba? Olowooza lwaki ono Guy Frank yani bamuyitangani oyo Guy Frank bamuyitangani Guy oyo bamuyitangani yakuba alinaitwe Gilbert yakuba Dr. Besigye tear gas. Olowooza lwaki bwe yakola ebyo byonna Museveni teyamusiba? Kubanga yakimanya nti balabidde ku ye obutemu okutulugunya byonna babikopye ku mwami Yoweri Kaguta Museveni. Kati beebuuza nti omuntu yali awadde abaana green light ne bakola obwasitanti n'okuwemula muze mulungi osobola okukolerawo erinnya ate y'okubanga yabasiba ng'ate abaana abo Museveni yali ayagala bazingako babba owuninga
batandika okukimukubira. Essaawa eno fenna tukimanyi nti content wa TikTok mu Uganda wantalo. Vuma ono oyitewo naye akuddize mwenna muyitewo. Sina kindi muwemule era ebbanga lino lyonna Museveni abadde takwatanga ku baana abo. Kubanga amanyi wajja bakozesereza lunaku luno. Essaawa eno Jennifer Fulufiga weefuddemu koko mu kusiba abaana abakuvumye. Ate nga abaana abo bayigira kuggwa okuvuma wabula bo tebamanya nti kuno kuba kuvuma kwa ddala kubanga baakulabanga. Ng'owemula kusaasira leero enkya ne muba bumu. Ng'ovuma bitekisi leero luli ne muba bumu. Ng'ovuma evinirira guleero enkya ne muba bumu. Kale nabo baakitwala nti biba byakusaagirira wabula kya nnaku nnyo nti gwe yatandikawo jokisi zino ate toyagala kujokingirako. Kati abasajja baakulabye era mu bbanga eritali lya wala oyinza n'obutaweza mwezi Jennifer Fulufiga nga Museveni amaze okuzingako. Ogenda kuba amasimu mangi nnyo jeno gundi nyamba mama Naloyiso nyamba mama gundi nyamba bagambe nti nedda twagala kusiiga kifaananyi nti mu Uganda tuyina democracy. Twagala kusiiga kifaananyi kya freedom of speech nti omuntu bwakuvuma naye muvume. Gwate avumye abantu ab'enjawulo. Gwate gwasiba abaana abakuvumya ate be wayigiriza okuvuma. Sigambye nti okuvuma muze mulungi. Okuvuma si muze mulungi. Naye olaba Fulufiga gwe ku myaka gyo osobola okuvuma omuntu n'akuyita n'akubuulirya ku myaka gyo nti kino tebigenda kutambula biti n'omwetonde anaakusonyiwa. Golowooza abaana bano abakyali mayina lwaki obeera tobayita obabuulirire oba bakwetondere obagambe nette mukiddangamu omulundi ogwokubiri. Leka kubeera sserukama mayute g'abanne naye nga bebakatakulirye ng'awolomojja nti ye banne bulijjo abawa switi. Jennifer Fulufiga abasajja bamaze dde okukuŋŋaanya obutambi bwe. Mwozzo wemulira mwozzo ovumira abantu ab'enjawulo era bali mu kuteekateeka omwana y'omu gwe wasibye. Nkiddamu omwana y'omu gwe waakasiba gwe bali mu kuteekateeka yagenda okukuwaabira naye nga be bamuli emabega. Ye agenda kubaawo bubeezi ng'ekimotoka naye ng'emabega waliyo olufungu olukisindika kubanga naye ayina obutambi obw'enjawulo ng'omuvuma. Naye ayina obutambi obw'enjawulo ng'omuwemula. Ate ku mulundi guno bwe banaakusiba kigenda kubeera kizibu okujjayo. Kubanga ekisooka kya byonna bakulinako obusungu bwa mirundi mingi Jennifer Fulufiga. Baakugula ssente nnyingi nnyo oba baakusaasaanizaako ssente nnyingi nnyo okusala eddiiro naye tobagasizza. Feesi yaabwe ogisse oba ekitiibwa kyabwe okisse kubanga ebiseera ebisinga baagala okugamba nti aba National Unity Platform bahuuligani bawemuzi naye ng'ate nabo balinayo n'abawemuzi ate nga aba National Unity Platform bemuvuma okuwemula oba okuvuma abantu tebavuma bantu. Jennifer Fulufiga gwe wennyini ye gwe n'abahuuligani. Kaakati baagala kujjamu mu kisero kyabwe kubanga ofuuse ng'ennyaanya envundu. Jennifer Fulufiga maama ofuuse ng'ennyaanya envundu mu gavumenti y'omumpembe mwami Yoweri Kaguta Museveni. Within only 2 weeks watch out ekigenda okuddirya tebagenda kutta naye bagenda kulinnyako. Nkiddamu bagenda kulinnyako olajane okuba amasimu nga tewali ayanukula kubanga ekyo kyennyini Museveni ye yakikoonyeemu sitampu nti akwatibwe. Bw'oteebereramu gw'onoomanya nkugambye mbadde siina nnyo budde badde na budde bukwogerako naye bw'obooleze kabbebiko ne bwe koonoona kazze ng'omaze okukayonja okalere naye nga obutambi bwonna muzzo wemulira bwamaze okukuŋŋaanyizibwa. Ate era omwana y'omu gwe wasibye yagenda naye okukakumaliramu. Nze ekyo nkikubuulidde Jennifer Fulufiga kubanga omwana y'omu gwe wasiba still naawe wennyini gwe wamutyoboola mu bantu gwe wamuvvoola mu bantu ate nga neebabigako wali omuvumye. Kati omwana yali kuwaabidde ku olwo gwe wamuwaabira omwana yali kusibye ku olwo gwe wamusibya. Bakulaba amaanyi olina mangi nnyo n'obuyinza olina bungi singa obadde wa mubbo kyali badde kale naye kyannaku nnyo
nti toli wa mubbo. Era y'ensonga lwaki essaawa yonna Kaweddemu dda